Yes, PROJOURN Media bakoze buli ekisoboka ogezaako okusuula Bobi Wine naye buli kyebagezaako bamaliriza balemereddwa era nga essaawa zino olwo batandise okwambalira famire ye kwebyo ebyatandise osaturating ku social media nti ye omukyala Barbie kyagulanyi yadduse mu maka ge e Magere olwo n'ayolekera entinda bigambo byaba propagandist naye kamba kulekere naawe owulire olwali lwabwe otegere nti plani zonna zibaweddeko ez'okusuula Bobi Wine kati batandise okwogera ebitakwatagana. PROJOURN Media. Genfu na gala ganti babi ya nova. Ila asura antinda mwa apartment. Mwa yombe kede. Ntinebifana njibetuwa semba yoku bala banga bali kumukoro guo kuzika. Yaliko incidensi. Buliomu ya tuka onga mwone tategede. Gegali ye Magere. Omuchala yaleka wa makama tijibona. Omuchala yaleka wa makama tiribo na gomu Uganda ne mu Amerika. Naleke ebyobu gaga hostelo zeba ina kumakerele kavulebo zeba ita office eziza nupu. Kuoteka nebu gaga buko mye biche yebu sabala. Nasara wano onye mirembe mukazi gentinda. Eraba futu soja bino mobi mai. Mubade mulimu kakuyege mpola mpolo kulaba angada. Nenga babi cheche kutusa kwecho my sister. Omukuru ya gulo musangi kyo guja kumu 7 kwa atandikira kugwe. Cheche kutuso kule sawa abana bo. Nogena na abato. Weyombe kire. Ngomukuru tanatuka kuwa president. Wani nize kono soko fuka first ready. Ngo papie basajja fena tuenda. Cheche akutusiza kwecho babi. Otuko kweyombe kira mazima dala. Ago genfuna, ganda ganti sibirungi, edabu obo soboro okusaba. Fenga faba loko lete tukiriza, mubachara ba okana na bababa abwe. Sajjanebu waba akozechi guma. Waliwa akatula gensi gozo musajjangero tulaganti omunye gebi uundu, bamukubye bomu. Esawa yemu, baga manti ya makawo gabuli na da, chifurukuwa. Omukuru olusa asula yo yekane bwagenda mu America abera bwogu. Bwaba yagulo musangi kinga de babi watandikira kugwo kugenda okujja mu 7. Kale mawulire si marungi ere sawa yonna. Babi yandije wange ne yewandisa ne motwala kolo bwa kadama. Neze si kyatwala bwa kadama babi. Okulekanga naku kwa saba Star Fever Uganda Limited, company yampo kwa Brand Ambassador, ekutwale ku mirimu gino gye bayina kubisaawe. Kubanga beetaaga wala n'abalenzi bisatu. Bagenda kuba babugiriza bagenyi mu biseera bino eby'ennaku enkulu, ku bisaawe by'e Dubai ne Kuwait. Salary miliyoni emu n'ekitundu, abo bakirina. Bano bakagoloders abateekamu emigugu ngero oli mwana wa bulenzi. Bali ku milioni emu emitwalo kinaana. Ate ba waitress. Bali ku milioni bili. Sente zoteekamu nga vize kuli mu ngalo. Kale banoonye koku. Noti musanvu nya noti. Nkaga musanvu. Abiri mu mukaga kinaana mu nya. Oba. Noti musanvu mukaga nya. Kumi na musanvu. Ana mutana. Abiri mu musanvu. Je kuwa bafuna buterevu. Okuva ku myaka abiri mugu. Mupake myaka asatu munaana. Awo babi wa hita odoli myaka atano mwebili. Muno mukisa gw'abantu balala. Kale gwewe na yagala ogende ebweru. Nga ina n'omuntu ayagala ogende ebweru. Mukimanyi mbayamba nnyo muleme kugwa mu bafere. Naye genfuna okuva e Magere si birungi. Mukazi amakama tiribona yagabulira dda. Bannange tulaba basajja kutambula kwagalwa buli omu. Nesiba kiseri amaka gaabwe. Kale Katonda akuyambanga. Sigadde byonna ne bigaana. Seven nakulemerako. Neno osigazo mukazi maka. Bibi byange. Bafutu soja mugenda kumbukira. Nemuli mukutagala first lady mie. Njagala era kumaliriza nga ambasaba kalulu kamwe. Jeno muozi ya pondose. Tetu inza kuwagira musajja mukadde wa miaka kinaana nga ina mutabaniwe. Stand by generator. Hecho muzei tuchimugamba kati. Ntifabagendo kusimbe migongo ku miaka kinaana.
tetuliiko. Atengo ina mutabani wo standby generator lwaki tatandikirawo. Muzee yoyagala tukola chingo fili de montebe ngomwana tonnamu bugwiriza. Twagala okwata engabo ojiwe jeno muwozi kaine rugaba fegwe tulaba mu future. President Museveni tukigamba kati. Tetukuina ako buzibu tukuwagidde banga lyonna ofuze gwanga ngabo oyagala. Kati saa wenu fengaba musayi mutabakiriza mu jeno muwozi tuwe entebe ya pep.